Okusikomu kwa wakati wa musubuzi James Musingu zigaruga ne minister mbezi Dr. Chris Pariyo Munsi. Kusonga zensimbi za balimi ba majani siza kugwa kati. Minister alemedeko nga umusubuzi garuga wali no kulagi nsansanya yensimbi za balimi. Ezali no kuzimbi ba mwechi zimbe mwebakoleda nga wabana alemwa. Ensonga zole kede kugwela mkotu wa ofisi ya kalisoliso wa government. Omwami garuga tapapa chila beka panikinga kuwange choku sabanti IGG anonyeleze alabe complainti. Yabalimi echo de simulate la kupanikinga kati wabaye na information ni ajiwereze kati office ya IGG ndi baje kutunulira information jalina balabe oba complaint yabalimi ntufu oba situfu ebyo kugamba nti aja kugenda mu koti bazikolera abantu ate koti eri kumpi toyetaga nokusoka noyeta baba ulire ntogenda mu koti kati kukole ipapula lyo ngenda mu koti kati koti tena wa kumpita atengwe pita nje kugenda yo yo munsi ngera ye mubaka wa Kinkizi East agamba abali mibanji bamutukiride ku nsonge eno ngabe mulugunya kulwa kizimbe kyabwe utazimbibwa okuva bwe batandika okusonda ensimbi emyaka 8 egiyise nafo na complaint eva mubalimi abamajani ngo basaba ti government bayambe kubanga bawereze sente ngubagala kuzimba ekizimbe echa district administration block yekanungu bagamba nti omwami garuga ne kitongole kye echa chinchizi development company baba saba sente zinu okuziweleza district ne baziwa zituka bilioni emu ne milioni bisatu baziweleza na iyo wa lero bagamba nti district yazifuna alete wali kizimbe ye omusubuzi garuga agamba tamanyi nsimbi zogerwako wabula yawulirako enteekateeka z'abalimi bano okwezimbira ofisi that have never collected money from farmers, particularly those of Chinchizi National Operators Association. And I am neither a member nor a signatory to their bank accounts. I'm also aware that efforts to construct the district administration block by the farmers were frustrated by the inability to acquire land. Olunaku lw'eggulo abalimi b'amajani baavaayo ne bategeeza nga minisita bali omunsi ne Garuga bwe balina obutakkaanya bwabwe nga buno tebalina kubuyingiza mu mirimu gyabwe. You know these politicians, they know when you are poor, they will be able to lead you properly. They fear that, for example, that if the campaigner gets money, he might overtake me and take the seat of the MP, which is not the case. We are traders, we are business people, we are not interested in their business. Joanita Mbabazi, Kingdom TV, Amalindiri. This is Kingdom TV.